والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مذكير الزيت زرما زوجني أنجولا إرانسو بيرانتي abantegedde muntegedde naye nina bentambudde nabo sibulowooza nti kiba kya bulyazaamaanyi okubawanjulira akagendo ke tutambudde kawango fe tuli batuuze b'omukibuga mityana ntambudde ne muganda wange mukulu Saadi alina akondowooza walaze omusajja oyo mwagazi wa busiraamu nnyo musajja muyivu nnyo saidi yammwe ate musuubuzi ate muntu wa daawa obuzaale bwe bwimalala naye akolera waffe netambula ne muganda wange Abdul Aziz Sejinto yakola kugwaokukwata emisomo gyaffe n'okugisaasaanya awowe ku salaamu era tusoma buli lwa mukaaga na sande abafurayi abatera okujja ne tusoma nabo ekyo tukibeebaza era naye emisomo gye tusoma olwa mukaaga ne sande Qur'ani tunatera okugimalako omulundi ogwokubiri wetwogerera n'olwaleero twagala tumalirize mangu kuba olwaleero nsuubira lwa sande tusobole okusanga eddalasa tambuddeko ne muto wange baba bato bange babiri basituke babatolere busalaamu onoyo Sheikh Taha oliye Sheikh Umar ne mutabani waffe mwana wamwanyina zoyo Haddad naye akyali student bwembanyina gwe neerabidde Sheikh Hamad oyo yatutembeze nga driver musajja musuubuza ate Sheikh manyi obwa sheefu butaliikokola bukuvunuza aya ng'ogiteeka wetandigenze kimu ku bizibu bobukansa w'abasheefu baganda bange bano mbeebaza abasuraya okusobola okutegekanga emisomo egifaanagana bwegiti ne batuteekamu obwesige tujje tubeeko kyetwogere eri baganda baffe ate nammwe nembeebazamwako ensuso abasinga obungi mbalaba nga muli mu myaka mito kituba esuubifo abagenda okufa wadde nga nammwe mujja kujja saagala mbateekemu kabalagajjaza mujja kujja tulina essuubi emiti emito wegibeera gyegiggumiza ekibira bwe mubeera nga mufaananyi bwe mutyo mukwagala eddiini yammwe abavubuka ne bamaama bannyinaffe abali saidi zaawo wallahi kizaamu amaani tukakasa nti eddiini ya Allah ekyaliwo era erina abajja okusigala nga bagitambuza baganda baffe mu abakola omulimu gw'okufefeta obuyambi n'abatuwa obuyambi obatutuusizeko okusiima kwaffe ebintu bino okusobola okubeera nga bibeerawo bambadde topiki baganda bange bano nga ngazi wakati mu kubeera nti ebadde nzibuwalira ate nyanguyidde kubanga neegazanyiriza muyo nennondamu kyennaasobola
okubeera nti kituuse eri baganda bange. Topiki yali egamba engeri amazambi ge tukola gye gayinza okukosaamu bye tukola. Amazambi ndowooza tugamanyi, atamanyi kigambo zambi ayinza okuwanika omukono. Ekikulu nze njagala nnyo okusomesa abantu ahya nga balamu. Obubonero obulaga mu sayansi nti ekintu living thing kiba kiri mu kufinga. Ekiraasi eri emuvinga temutunuulira sheekhe ne mulowooza nti ndi wa kitalo nnyo, mubire free. Ekigambo amazambi tukimanyi, ezambi kiki? Kikyatabuuza bayizi abaleetera okwebaka naddala nga bakamala okulya ekyemisana. Amazambi kiki wamma? Okukola ekintu nga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakigaana, oyo mutuufu mu ngeri. Omulala nja kubuuza basatu ntambule. Totya wallahi ansa ne bwebanfu na ezambi kyekikolwa ekinyiza Allah subhanahu wataala. Ono agambye Nabbi kyeyagaana Allah ne bwaba taliimu. Ono n'agamba asoseza Allah, bantaddeko ebintu ku matu nyinza okuba sikiwulidde. Wegattako emyaka na bino nefuna obuzibu. Naam, okusatu. Alaykum salaam wa rahmatullah. Kyekikolwa kyonna ekitali mu mateeka sibwe kiri? Eyo n'ofuna omusango ne bwotakassaako, buli lwomenya etteeka otomatikale oba oyina okufuna ki? Kale neyanza rasibu neyanza okufuna definitions ez'enjawulo ku zambi. Mwenna muli batuufu, naye zambi litwale bwoti. Yongerako na kino, wali olabye ku kanzu enjeru n'ogisaliramu omusaayi gwa dhuhiya, ekanzu eyo efaanana etya? N'eddiini yo bwefaanana. Eddiini yo nga terinagwamu kazambi eba piwa, naye bwegenda egwamu amazambi eddiini ekola ki? Obukyafu ge mazambi. Naye obukyafu mu ddiini, obukyafu busobola okuva mu kintu babujjamu batya? Allah subhanahu wataala yayogera mu Qur'an n'agamba nti kalla, mazima ddala, bal raana. Raana kitegeeza okutalaga, okutalaga tukimanyi bulungi. Ala kulubihim, ku mitima gyabwe kuliko obutalavu. Makanu yakisibun, nga bifa ku bye bakola. Obutalavu buba buki? Subhanallah, Allah yakozesa ekigambo obutalavu n'atakozesa masanda, kubanga mulimu amasanda agalemera kuki? Naye obutalavu bwanguwa mangu nnyo omuntu okubujja kuki? Emitima gyaffe omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti omuntu azaalibwa ng'alimu olukoye olweru oba olupapulo olweru, naye buli zambi lyokola likyafuwaza olupapula luli amakulu omutima guli. Bwoba obwo obukyafu bukutte ku mutima, bw'oyenda
bwe muli bavubuka siyinza kwewala kwogera ku bwenzi mbamba lyazamaniza nabo mwenyini mupako obujulizi kubanga ezambi ly'obwenzi eryo Allah wano mu Uganda liringa eritali na zambi mwemulabamutiyene wamu kujjako mu Kampala ekintu kityewamu abavubuka muyinze ne mudda ne mukati sina kwenga ndikundi naye kwe kitwale waningira mu mutima gwo era kwenga nti abaali benzeeko emikono waggulu nkya kutibaswaza wayinza okusigala wabatono naye katukirize nti zambi Allah alituleetedde ku mulembe guno temuyinza kutayenda kukumifaanana bweti abakazi bayita bwereere wadde waddeko singa bambalanga abasajja naye nosanga omukazi ngayambadde sikaati ya lutalumu amabeere byonna kumpi yenna alinga atakoze eki yanayita shiiri singa bambala ekkanzu ngafu abakazi babagamba bebikkirire ate bo bategeeramu kweyambula fekale yadde yaddeko ate twebikka emikono tugibikka netubikka omugongo netubikka ekifuba mwana wattu entumbwe tulabikako bulabizi feesi abamu ne kofiira tussaako omulabako just feesi naye omukazi omulaba mina al ardi ila zama kale abaana baffe muli ku buzibu temwali akadde ekikolwa ekikolwa ekyo kukikola naye musoomoozebwa ani ayinza okuwona ebisoomoozo alhamdulillah tusaba allah abataasa kale bwokola ezambi ly'obwenzi likyafuwaza omuki omutima obubbi bukyafuwaza omutima omubaka sallallahu alaihi wasallam n'atuuka n'atugamba nti bw'oyitiriza amazambi omutima gwonna gutuuka ekiseera negukolaki negutugala nga tokyayinawo ogutandikira kiba kyangu nnyo n'omuntu oyo okukugamba nti nze nafanaro na mutima byombi nga byafa nga takulimbye kuba tokyayina waasobola gwonna gumaze gugegedde naye ekyomukisa omulungi bwe weenenya eri allah buli lwe weenenya nga amazambi gakolaki saba allah tuwetawukata nasoha mulimu ku mazambi genalabye nga likosa emirimu gyaffe obulyaza amaani ani atalaza amanyangako wali wanawanike ku mukono nagenza okukizuula nti mu baana abendagamu bonna balyaza amaanya koze gwendeka okwogera olirabanga eritali zambi onsuubira okwogera ku mazambi gali amanene getumanyi neŋganta abantu bano kambagambye nti ezambi ly'obulyaza amaanyi n'ezambi ly'okutta tekyaleeseza ezambi ly'okutta ge mazambi abiri genayagadde ntekekesya n'amalala mangi bw'otunulira mu bitabo ebyakuŋŋaanya amazambi oyinza okulowooza nti ensimbi erimu amazambi mutabalimu kale tegeewalika naye nayagadde njogere ku kigambo ekyo audhu billahi min ashaitaani rrajim allah mu surati ibrahimu aya namubbiri allah subhanahu wataala agambye wala tahsabanna allaha temugezangako okulowooza nti allah ghafilan yesuliddeyo ogwannaggamba amma yamalu avalimun akubalyaza amaanyi neeyisa gye beyisaamu ku nsiwa
abasajja bali azaamaanyi ku nsi wano nga bali azaamaanyi amateeka ga Allah ne bali azaamaanyi abantu bannaabwe. Allah agambye nti obuli azaamaanyi obuliko obukolebwa mu nsi temukyetwala ne mweyibaala olw'okuba sibasasuliddeewo nti neesuuliddeyo bwaki mathala ojja wa bodaboda n'akutwala naye ng'olina ennyondo nga tetugenda kuzimba muniyayo nga mulimu ki nti bwamala ntuusa walungi fe wetuyita awabi abatali bakikolwa ekyo gwe woyita awalungi tibantuusa awalungi beewati wenjokolera emirimu gyange ate abakola emirimu ebyo myaka gyammwe musuubira omusajja anganza okukuba owa booda kisoboka naye kiri reya bwomala omukuba omutwe n'agwa n'ofukako wano nawali n'oganda ayinza okuba ntegedde Ibrahimu wanabi n'okomawo n'okuba mu kawumba emirundi esatu witiri okakasize ddala nti akoze eki girya jja faamu ogimazi n'oyogerako esatu ekiggumiza faamu n'ofuga n'okolaki abantu ne bajja ne baziika omwana waabwe bannamwandu ne bakaaba taata ne maama ne bakaaba poliisi neereeta embwa kuba ebiseera ebisinga obungi okutegeera kwaffe bwe kukoma embwa bwetandikire okutegeera ekyo kiri mu ttafa kunaale abantu bonna beekakasaako nti ffe amagezi gaffe we gakoma nga tuleeta mukama waffe wangwa akibuusa buusa genda obuuze poliisi baabasomesa nti mwe mukoma okutegeera mumuleete embwa subhanallah embwa era abantu bonna basanyufu ng'embwa ezze ku kyalo balaba bafunye omuntu gw'ekitiibwa sheekhu bagenda bagibako mabe agenda obawulira qawlun fasl wamahuwa bilazi sinoyobeerewamu bwekiri era embwa nembala embwama abantu bonna 80% bagana yeyo yennyini ate bawuyanze bonna badibisi bakkiriza nti okutegera kwaffe kukomyawo muleete bakama baffe bakole naye baliwo ekitiibwa terya lumonde eryaki nyama embweyo yakitiibwa waakiri kukyala omuntu afa naye ngwanga nnamu kubanga omugaso gwayo gusinga ogwaki ogwabantu feriwaya embala gireese neremwa bonna embwaka ziteera embwa ne baganda batubuzi naye amba n'akuleka noweyagala ne bikiyo n'okolerako ne sente abaana bo ne basoma ekibuuzo kiri abaana baabo boweeredde mu sente ezo basobola okubaako kye bayiga basobola okuyiga basobola okufuna emirimu bayinza okgifuna naye bayinza okgeyagaliramu ekyalibadde feya omusajja ono kale at least mubbeko pikipiki naye omulekere ki agenda azaala abaana abalala kubanga gobojja okuzaala babbi nga bagwe ono musajja muleke ewakuzaalira abaana abaana bo gwe balijja okubba tekakusikiriza bizinesi yonna kuba okitegedde naye abantu balanjana ne bakaaba ne bagamba nti tukulekeridaani
omuntu bwagambanga nti tukulekedde Allah, ekyo kintu kinene nnyo, kisinga akututte mu high court. La ta'khudhuhu sinatun, Allah tasumagira yakulabye, Allah teyebaka yakulabye. On top of that, abantu bagambye nti Allah tulemeddwa tumukulekedde. Allah agambye nti wala tahsabanna Allah, temulowooza nti Allah agenda kusuulayo gwaki. Amma yamalu zalimun, abayaza amaanyi kyebakola. Naye Allah agamba famahili kafirin, abantu abamenyi b'amateeka mu mbawakatte, amhilhum ruwaida, nze mbatwala mpola, bajja kutuuka bagwe mu kitimba. Naye ekitimba kya Allah bwekigwamu kivaamu. Inna batsha rabbika, Allah bwakukwata n'akuteeka mu ntaano, leshadid, owuliramu nzinzi. Takwatangaffe naye baba tannakukwata olowooza byaggwa. Allah tamampa kubanga akyayina obudde, naye ffe twagala yakubye bamukuzobuli bamukwate kwa asiri. Lwakifa obudde bwaffe butono tugenda myaka 3-4, naye ye akyayina obudde, tayagala kukubabbira. Genda wekaye. Naye agamba nti siraga jjadde nkumanyi. Walwawe yagasse ku muntu, jamaa walike ku mukono, tuleke kumala kakubakubawo bigambo nga twogera ku bebwe. Amma yamalu zalimun, gwomulyazamanyi yadde tuwanise mukono. Ekigambo kutta, nsaba nnyo Allah akuggye mu nsi nga mu mukono gwo temuli musaayi. Ekyo kisabe. Allah akuggye mu nsi ewana emyaka gyo 8 nga amazambi ogakoze, naye toyina muntu gwokolaki. Subhanallah. Olaba abagoberezi batandise okutta ne baseeka baabwe. Eriwamu ekampala baseeka temubatta, bali omu babiri basatu. Naye nze nkubuusabuusa nti eriyo omusiraamu asobola okutta musiraamu munne, kubanga innama almu'minuuna, ekyo bakitusomesa tukyali bato. Innama almu'minuuna ikhwa, tukula tukimanyi nti omusiraamu muganda wa musiraamu munne. Nga tukyali mu bibiina ebya wansi ne batusomesa almuslim man salima almuslimun milisanihi wa yadihi, ebyo babituteekamu eri wansi tukule nga tumanyi kyomusiraamu y'oyo musiraamu munne, tasaanye kumukosa ng'akozesa omukono gwe wadde olulimi lwe. Hadisi eyo mpya gyemuli, abasiraamu tuyina katonda kiyatuwa al-ukhuwa al-islamiya, tuyina oluganda lw'omusiraamu. Oba oli awo lwembuusabuusa nti waliyo eddiini ku nsi wano erulina, naye omusiraamu tofuukanga ensonga n'obuzaabuzibwa n'embeera yonna ekutuusa okubeera nti kwensonga egenda okujja musiraamu munno muki obulamu bwensi. Allah subhanahu wataala agambye bw'olikikola tolowooza nti nkwerabidde, nkumanyi. Era obuwuniza ki? Innama yuakhiruhum, Allah akuwa akadde. Tewali ensonga emupyakupempapya ludda akulina liyaumin, wajja kujjayo olunaku tashkhas fihi amaaso ge galiba nga gatunuza byeru, luba lunaku ki olwo
yagalaga nze bwetunulira abantu nga bali mu bungi bweruti nkubamu akafaananyi nti mu 2025 mugumu hafu yange ejja kubeera weewumulidde obulyawo nga nange insha allah nga ekabuli enyingi kale kasekezo tuwake tuntungereyo mwagala kufa mwaka ki kubanga mukino ekikumi fenna mwe tugenda okufiira wallahi azimu mukirize babiri kino ekikumi kyetwakajako 2018 sikakasa abagenda kutuuka mu 2011 wanika ku mukono mulimu abayina imaani enyingi tomanya baki tomanyi labira ku mbeera eriwo ekukakasi kyekijja kale katukirize olubana 11 olibo okyali muntu gwe olimu akategeera era olibeeranga eyafwa jajjawo bwabaayina omwaka 11 omuwakati yembaga mwegendayawo amagezi yadde obukadde magezi oyo aba ali mubawuse kiba kiwudda si mumakufumi njogera mazima gaanize yawuse mwali mulidde ku mmere ewuddadde obuze bamama bamwe nomonde gwawudda jogo mumufumba jakomukuwomubi ate kwakiri singa omumegeta allah subhanahu wataala agambye nti temulowooza ghafilan amma yamalu dhalimun mumulyaza amanye nga bwemuwagala amateeka ge mugalyaza amanyi yagaana obwenzi mwe nemugaa nti allah abakazi abangi bwe bati wabaleetera ki aga nti genda naye yuakhiruhum akulinze liyaumin taskhasu bihi alabsar mubuuze ku bakusoose mu bwenzi bakungudde kyenkanawa allah subhanahu wataala ina majje wama yanamtunuda rabbika teri asobola kumanya amagye ga allah gasobola kukulwanyisa gwekujjako ye ogenda ogenda mu ddwali nga wagamba sindifo ziweddemu ali aziridde magye ga allah gazirya amagye allah tayagala kuzanyira mu mateeka ge tumuleetako omumanyimanyi sifo osoose mu nsi olugezigezi talwagala ayagala tubeere ibadun alabdu kyeki sireve sireve omumanyi obuddu ngoli muddu ateekwa kuba muwulize mukama we kyakulagira kyolina okukola ngobadde muddu mukama we nagandigegeremuga tonza mukandigera mukapiira omuddu aba wansi wa biragiro byani to the extent awaa kukolera olugero lugamba nti alabdu wamamalaga lisayidi omuddu nekyalina biba byamugamawe sikomera muddu nogenda nopakasa sente zo wozipakasiza bozirota oziwani mukama waddemba okuwaako waddemba obutakuwa yomba wampisa mbi wakisa tebimukwatako kakati ffe tuli baddu abateeka okuba abawuliza eryani eri allah subhanahu abantu abamu bamanyi baagwa ku nsi from norway naye tuli ku nsi nga tuli ku nivaamu eri very systematic allah nga yatuleeta ku nsi kuno nga buli kimu kyetukola yakiteekateeka fe netufuula netutubano netufuuka abalamu allah subhanahu wataala atugambye mulyaza amaanyi bweyise nga kulyagala
naye wenakwatako ojja kkakasa nti nkukutte bose batti babyobye abantu bangi allah subhanahu wataala abeyakasa naye hatta idha farihu bima utu byebisibine bwetubabadde nga balowooza nti tubadde bakubaagala allah agamba nti omusajja kumwesimisa abadde amaze ennyumba ye nemotoka byatanagituramu akhaznahu batatan abootera okubakira mu accidenti katonda tategerekeka wawulayoza omutegeera kubanga omutegeera tetulina kasente ti kyetuyizamu omusajja abadde yakagira kikale kagire yafiire nakumbaga abadde awasa ku sande enju yakagima nemotokaikaga kyekyo kyenali njagala kyeyatuusa ku munne kyali kizitowa bwe kityo abagagga mubalaba abanene bayina ebinene byebatasobola kutubuulira mulujjudde naye si buli munene naye abanene n'ebinene allah agambye kunakobuke hadisi yomubaka sallallahu alaihi wasallam etugambye inna allaha harama zulma ala nafsi allah yewe kumeeza yagobawo bulyazaamaani fajaalahu muharaman fima bainakum nagamba obulyazaamaani wakati wamwe sibwagala fala tadhalamu temukolanga ki temulyazaamanyanga bannamu weeyise mu nsi ngaomanyi kyotalina si kikyo ate kikyo tekijja kutwalibwa mulala fala tadhalamu mwewala obulyazaamaanyi omuntu okulyazaamanya munne naye mulyazaamanye ngaenkola yaffe mu hadisi endala negamba wattaqi bweba olimu amagezi wewale dawata almazlumi edduwayo omuntu akolaki alyazaamanyizibwa eyo batuwako ashuwalensi lwaki omuntu buli lwasaba nga alyazaamanyiziddwa kabe musiraamu kabe si musiraamu wattaki dawata almazlumi bweba oli musiraamu ngaabavubuka abatudde wano mwewale nnyo edduwa y'omuntu alyazaamanyiziddwa erwaki fainahu laisa bainahu wa baina llahi hijaabu wakati w'edduwa ne wakati wa allah tewaliiwo ki njiki amakulu allah ku mmeeza ye yatugaana omulyazaamaanyi n'alekanga omulyanga aguggudde nga si musibe buli anaalyazaamanyizibwa faire egenda butereevu ku mmeeza oba mukitegedde allah atugambye ku nsonga y'okutta waman audhu billahi min ashaitaani arrajim waman yaqtul muminan mwabalina olugezigezi olutandisa okututta nga mutta baseeka enewamu mukampala baseeka bafe mubadde muwumuddemu naye tekitegeeza nti mumaliriza okuwumula sikuki si kutuuka temunnatuuka naye mukyawumuddemu naye abattaggwe baleke batte naye batuuseeko message nti allah subhanahu wataala mu surati nisa aya 93 agamba bwati ng'ate tasaaga kubanga ebigambo bya Quran laisa bilhazri allah talina budde busaaga naffe aa atubuulira ebintu nga tebirimu kusaaga agambibwati waman yaktul omuntu gwe kalitanda natta era abatta abasajja abasiraamu muli basajja muminan nga kwose muki
mubadde musaala naye. Muganda wange wano Sheikh Kirya bwe twasomanga e Sudan eno, Kirya bwana bwe twagenda nabwe Sudan nga muto, ndi muganda wange kati disitulikiti kazi wa Kampala w'ekibuliya Sheikh Idris Muswab, twagenda nga mwana muto mwamuta amaze kusaala salatu ki si tarawihi, ya rabbi gwosadde naye tarawihi mu ramadan shahr ramadan alladhi unzila fihi musajja amaze kuwuliza quran yaddaka musiramu nulunga assalamu alaikum n'omukuba amasasi. Wuliriza olunaku gwelya naye naffe tulina essuubi, ndeesoyo nga ekisampo ngaafaanana naawe wali otugumbudde. Waman yaktul muminan gwatanatta weesiimye saba Allah kuwangaaza emyaka gyo 8 giggweko nga toli nsonga esse muntu. Omuntu alitta muntu munne muminan naddala nga abadde mukkiriza munno fajazaahu huyo mwena mubuulira ensasula yaave wano nga abitegedde, tabuuza seeka yenna, buuza Quran eyali asse ku muntu nga mukkiriza ekizambi ekyo n'otakyenenya Allah yateekawo okwenenya. Mulimu abantu abagaa nti seeka oyo tewalikkiriza kukola ki kwenenyaku. Poliisi yateekawo kye bayita poliisi bondi efaanana etya, nti omusibe ajja kulipootinganga nga abaka gwe nga bakozeeko ekyo kulobera owuliranga etasaana kuva waka abeera eno, naye etteeka limuta. Ne Allah yateekawo tauba nga ddala mutuufu eyatta kitaawo toyagala bakole ki bamusonyiwe olaba otya eyatta kitaawo oyagala bamusonyiwe, naye ekisa kya Allah kigaze okusinga ku kyaffe. Ne amnesti bakufulumya nga omaze okutirimbula abantu olaba eyatta kitaawo ng'agenda ku kulisimansi ne Allah yateekawo tauba. Omuntu yatta abantu 99 temwamuwulira, hadisi emanyiddwa buli muisiraamu, abuuza seeka omujegajega wabuli mubaseeka abajega ate buli musingu okwagala naye sigaye tugundi abantu muvunula bubi ebintu oyinza okuba gwe owange nti nakatta munakubuulidde ekyama kyogerekeka nakatta bantu 99 kiki 99 auzubillahi minashaitani otandisa omuka nanga tonaleeta na ansa 99 soboleke Allah nasonyiwa tekisoma oyo sheeke mubajega yalutonda hadisi egambe oyo bamwongerako naweza mmeka 10 naye n'omutima omukkiriza Allah kuyatondera ejjana gusigala kukola ki? Kuba ebintu biro byonna tubikola naye balil insan ala nafsihi omwoyo gwegwe gutasobola kukulimba gukubuulira ekituufu guwankawanka asanga seeka amanyiirimu amuganjamanyi n'ekyama bannange omusajja oyo ddala ekyama ekyo kyogerekeka nti nakatta 10 ne seruganda olinze namulyawo imamu wegindi ti okwebuzaako ng'omumanyi Allah mu kisaakye kye mutusomera ayinza okunsonyiwa yamugamba atya? Waliwo Allah ayina ekimulemerera naye seebuka hadisi mugimanyi saakale tumalire buti
subhanallah. Mubufunzi omusajja yamugamba nti Allah talina kimulemerera, innahu ghafuru rahim, innahu kana tawwaba. Wabula va mukyalo gye bakumanyidde, osenguka ogende mukyalo ekirimu gye batakumanyi abakkiriza. Ekyo nno kyakuyiga, oyinza okubanga wava mukyalo ewammu naye nga bwewavaayo wali wamutawaana nnyo, naye bwewajja e Kampala n'ofuna ekifaananyi kyaba Abubakari radiyallahu, naye nga mukyalo wali Abujahali. Kati abeeno tebamanyi biri eri senganda avuga nti va mukyalo gye badde bakumanyidde ng'omukozi w'ebikolobero ogende ekibuli mubasiraamu otandika okusaala, eswala y'oyo ogiyita mmere. Oyo bw'atuula w'asaalidde be musajja bemulabanga bw'amala eswala eya faradu akuba obulaadi nnamulaba ng'akaaba, ng'akaabira ki? Bwenugambye abasajja balina imaani ti atuulawo n'akaaba, naye ng'abafu ekikumi osanga bakaabira otya? Buli mufu mukaabira eddakiika bbiri bbiri oba malayo sajja mulikakaabe. Tugende e Makka n'olaba abasajja nga bakaaba, bukanda kunyigaliiso naye nga tulina muyadde. Ekizibu kiri nti ekikukaabya kiki? Bw'otebereza ekikukaabya tokiraba, oli bw'akasula akaaba tamalaayo oba mubiraba. Buli muntu alina akazito mumutima gwe. Almuhimu omusajja yakomekereza nga Allah yali agenda okusenguka anaatera okutuuka ekibuli, akutta ekikapu kye akaveera kagenda, Allah namugyamu omwoyo, bamalayika bajja babika bibiri, bamalayikatu rahma wa malaikatu al'adhab. Bamalayika balipootinga ku maiti y'omusajja nga bava mu offices, office number 1, bamalayika balina obusu oba abantu bameka? Bamalayika balabaka nti omusajja ffe tumutwala, bamalayika rahma abekisa, lwaki omusajja biri byonna badde abyenenyeza, atauba tutajubu makablaha, omuntu weyenenya byonna basangulawo. Ne basigala nga bayimiridde maite balemye okutwala, Allah n'abaleetera malayika ng'omulamuzi n'abagamba nti mupime. Bw'abeera nga abadde anaatera okutuuka mu nsi y'abalongoofu, alhamdulillah ali mu balongoofu. Tunuulirawo ekyalo ky'abalongoofu, ne bwaba toli mulongoofu n'okifiramu kyandikutaasa. Singa wabaddewo baseeka nga bagenda kukola daawa ne basanga omusajja ku luguudo nga musiraamu alina enkofiirayo, naye agenda mu katale ka mugugu n'ateekamu omugugu ne bamutwalako, baseeka ne bagwa kabenje bonna ne bafa. Ow'omugugu omwawula bwe basheekhu bafudde bameka n'omugugu tebamubaliramu. Bwewekatana abalungi yadde toli mulungi birirabikira eri, ayitiddemu awo n'asaalibwanga bonnaleebo, naye yabadde agenda mu katale. Kyekimu singa obadde oli ku lw'emityana akamotoka n'okakuba omukono ne kakutwalako naye nga kalimu ababbi bayine mungu, muba mutuuka mu kituugo wali akamotoka ne bakasasira amasasi bonna ne bafa, bagamba mufiiriddemu n'omusiraamu omu. Abasiraamu n'obubbi kati gurupu yo esobola okufunyisa ekintu ffe ku kulamula kw'ensi, ebisigadde tulibirabira wano
wekatibana nali ngenda mukatale nti wallahi twaife nokuziika tetwakuziika nga tumanyi wali mubbi bakutujjako nebakutwala nekyebabaziika tetwamanya munaye nali ngenda waffe ngaobudde buzibye abaana be bantwalako nebabagira ki wewale nnyo okubeera negurupu yabaki enkomerero omusajja bamutwala nga mukkiriza awamu n'okuba nti alina amaki ekyo kituwa essuubi nti gwabadde alina amazambi go gagatandaweza nakutta bantu kikumi wenenye okome ku oyo waman yaktul muminan alitta omukkiriza mutaamidan mu bukenderevu ti nkamumalewo oba mukayanira kibanja oba busika bwa kitammwe oba mukayanira bizinesi bantu babateeka ku geeti zaabwe ne bababba amasasi nga ate mikwano gyabwe lwa sente allah agambye nti gwe tutawanyanga okubuuza baseeka ansa yo yiino gwasse omukkiriza fajazaahuhu empeera yo yasse omukkiriza mu bugenderevu jahannam omuliro yaba akoze ki agwewangulidde agambye alimalamu bbanga ki khalidan fiiha usige namugjamu ekyo kikimala tekimala waghadiba llahu alaihi allah yamuteekako obusungu bwe obwenjawulo obwawukana n'obwabalala walaanahu namuteekako n'ekikolimo wa aadda lahu namutegekerayo ak'enjawulo adhaban adhiima ekibonerezo kyomusifukwa bwoba musiraamu ngaolimu akatya allah oba okyazzeyo okutta musiraamu muno yemawa aba akunyiziza kwenkanawa walkadhimina alghayr allah akugamba abantu baali badde abakkiriza bamira obuki obusungu walafiina minnasi abantu basonyiwe bekibeera nga kikuyitiriddeko wallahu yuhibu almuhsinin allah yagala nnyo abakolaki abeeyisa obulungi ku nsi kuno twetaaga kuyitako mu ngeri yabwegendereza tusobole obutanyiriza mukama waffe tumusange ng'aliko akaseko allah subhanahu wataala agamba bwe yali alombojja abakkiriza kindabikidde nti ebintu nyinza obutabimala naye obuti allah agaye nti waladhina abakkiriza layaduna maa llahi ilahan akhar tebasinza allah nga bamugaseeko kakatonda konna akalala kuba tulina bukatonda obw'enjawulo fe abaganda abasinga wano muli baganda si we kiri ekyomukisomo bi temumanyi buganda abaganda balina ensinza zaabwe akasijja zigenda naye allah bwe yali ayogera yagamba abakkiriza tebasinza allah nga bamugaseeko kintu kyonna wala yaktuluuna nafsa abakkiriza tebatta ki muntu mwoyo gwa muntu allati harama llahu illa bilhaq omwoyo allah gwe yafuura haramu okukutta okujjako mpozi nga waliwo ensonga eyaddala waliwo ensonga zebatugamba nti omusaayi gw'omukkiriza tegwiibwa okujjako min thalaathin ekimu ku bisatu gamba obadde weerwanako nga abazigu bakuyingiridde eyo sijja kugendayo abakkiriza wala yazinuuna abakkiriza tebakola ki mukyogere nnyo wala yazinuuna ako katugjamu bakatulekamu oyinza okubanga biri ebisoose shiriki tomwina kimu totanga ku muntu era toyagala kumutta ebyo bibiri naye bwe tutuuka wala yazinuuna ako singa teyakasaamu twali tuyitawo abakkiriza tebakola ki allah atumanyi ya rabbi wala yazinuuna abakkiriza tebenda
nga nabwe tutudde wano waliwo abali tayali oluva wano nga bayinza obutatuukaka ebikomola byabwe bali nabyo muki waman yafal dhalika omuntu alikola ebisatu ebyo yalka athama ewa awo ajja kusanga bamuwandiiseeko omusango yudhaafu lahu alazaaba yauma alqiyama onaku lwenkomerero bajja kuwa ekibonerezo ekirimu enyongeza wayakhuludu fiihi muhaana okiwangaliremu nga tolina katiibwa ila okujjako mbozi mantaaba alifa nga yenenyeza tukomyawo tusaba allah akuwa okwenenya mwenenyene sibakaka bukasi naye oyinza okuba tewenenyangako twenenye fenna nastaghfirullah min kulli dhanbi kullu ibn adam khata buli mwana adamu asobya wa khairu lkhatain attawabun abenenya ila man taaba alyenenya aliba ayiseewo wa amana nakkiriza ebimugambiddwa takyaddayo bikola wa amila amalan saliha faulaika yubadilu llahu sayiatihim hasanat abo allah alibakyusiza emirimu gyebadde bakola kaweefube ne sente zebabadde bateeka mu bikyamu alibakyusiza ne batamukozi ziteeka mu kifo ekituufu awaliwo tafasiri zabumanyi nyingi naye yonze gyensinga okwagala oba mugitegedde temugitegedde nti allah subhanahu wataala kasita olyenenya nokola emirimu emirungi noba mwetobwaze oluvanyuma lwokukola ki mulimu abakivundula bwe bati nti allah olwokwerenya kuwakola ebibi byewakola alibifuula ebiki mbu obwenzi mubali bukuwamu empeera sikigoba tafusiiri naye nze sigyengenderako nze yange egamba bweti ngenda n'abagamba nti allah subhanahu wataala naawe alikukyusiza nga muwekyusiza nova ku bukyamu notandika okukola ebituufu allah alikukyusiza ebirowoozo ebibadde bikola ebikyamu allah alibiza mu nkola entuufu sente zobadde oteeka mu mbeera eri alikukyusiza noteeka mu mbeera eno allah subhanahu wataala wakana llahu ghafuran rahima allah okuva edda musonyi musaasize okumanya okutta ngenda kumaliriza ku topiki eyo na hadisi emu omubaka sallallahu wasallama yagamba mu hadisi ya abi bakara رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نوريل مبكا nga yogera bwati idha altaqa almuslimani singa wabawo abasilamu babiri ne basisinkana bisaifaihima nga balina ebitala byabwe ono akutta ekitala genda kutta ahmad ne ahmad akutta ekitala genda kutta zaid buli omu amaliridde okujja munne mu budde olw'ensonga omu oba endala ntuufu oba njamu n'agamba falqatili walmaktulu fi nnaari ono asoose okutta munne n'ono gwe basse bombi omuliro tebayinza kuwona ekumanya okutta kizibu n'enniya obuniya ebadde egenda okutta gwe n'osooka notta enniya yo yokka ekuyingiza omuki alqatil walmaktul fi nnar fakultu nembuuza ya rasulllah hatha alqatil onasse tumutegedde famabaalu lmaktul ate oli attiddwa ayingirira ky omuliro qal nagamba innahu kana harisan yabadde alina obumalirivu ala katili sahibihi obutaki
ebikwatagana n'okutta mbimaze, ng'asaba Allah nze naawe akukuumire obulamu bwaffe bwonna, tuleke kuba nsonga yakufa kwa muntu. Allahumma nsaba Allah saasiri buli alina gwe yali asse n'odduka mu kyalo n'ojja mu Kampala nga naye nakati bakyakunoonya, weebwesewa weekube mu mutima, weekaabireko, weenenye eri Allah, innahu kana ghafara. Allah nsonyi zubuke, ate kwosanga okola ibada ezisinga ezaffe oziteekemu n'akajanja akagoberera kiri, situka kiyamu llaili kaaba. Allah agaye nti ono mwoka mudde naye bwonoosaalanga ffe owedde. Tuli kubulyazaama tugenze kubulyazaamaani. Obulyazaamaani butuleetedde obuzibu. Tugenda nituziika abasiraamu bagifuule ngombo, abadde abanje omugenzi arabe nze astaghfirullah astaghfirullah. Lwaki weeteeka omukuwa mbulamu temukikolanga? Arabe gwe hedimasita bwalijja owa pulayimale omwana wo gyeyasomera nga tewasasula, olwomusasula oba tebwali bulyazama? Ekituufu kyeki? Abadde abanje ono nti ajja kulaba abaana be. Lwaki? Kubanga tetukkirizibwa gaba maali ya mufunga erimu amabanja gaaki, kubanga batugamba kusasula mimbaadi wasiyati au dai. Okugaba emaali tusooke kutuukiriza biraamu na mabanja. Abalina okusasula amabanja abo maali ya mufu yennyini. Mu abaana tubalowoozaako amabanja gamaze kukola ki? Kuggwa. Wakati abange nti muzeeyi bamubanja miliyoni mmeka? 8. Akati gwoze eyagamba balabe gwe tunaakusanga wasemu, obadde omanyi nti bamubanja mbuzi naye bagere 8? Byebwetyo mugenda bituukiriza? Kakati abaffe tugamba bugambi nti enjwa eno namwandu munoonye, tugenda kutundawo wano munoonye bwe mulaga tusobole okununula omusajja ono tumugye mugwa. Ate ffe gyonna ketusigaza temulina. N'ekyokubiri, enjwa tugibaliriddemu 2,250,000 ezisigaddeyo buli omu yesondesonde muzeeyi tumugye mugwa tubabanja. Okusinziira kyewalifunye yembayo contribution yokuki? Si kulunkanira byamufuga temunnamalaki? Kitaawo bw'abanga lya mukume ku mukono muzeeyi obirya naye obyeriira tutunda bibyo oba ntegerekese. Allah agamba obulyaza amaanyi bwa bika bingi. Osobola okulyaza amaanyi omuntu mu bikolwa, osobola okulyaza amaanyi omuntu mu nkolagana n'omulyaza amaanyi. Ebyo byonna Allah abitunuulira kyenkanyi. Omusajja akoonye emumi yabwereere, bw'omutunuddemu nga tomusobola muyoola, omugana gukwasiza Allah. Obolowooza nti biwedde musango baagayi wattaki dawata ofiisi abalipootingira mu bulyaza amaanyi ogumu olugi ruki fayiro nga bagiggulawo.